Bannange mweweeyo muwulirize ku bigambo by'abantu abamu. Ebbaluwa eri waggulu awo ku mukutu guno abazzukulu gye baawandiikira Omutaka Kakeeto ow'omutima omuyanja nga baloopayo muzzukulu we Mayiga. Ebbaluwa ekijjayo bulungi, Mayiga Kabaka yamuyimiriza dda ku Bwakatikkiro, Mayiga n'alemerawo. Kabaka taleekaana era tasaanidde kuleekaana, tayinza kudda kubaleekaanira kubagamba bange Mayiga namugoba n'alemerawo. Nedda, tasobola kuleekaana. Kye yakola yasalawo obutabeera ku nsonga oba ku mukolo gwonna Mayiga gw'ateeseteese oba kwali nga Katikkiro wa Buganda, kubanga ye takyambalira nga Katikkiro wa Buganda. Ekyo mukiwulire mukitegeere. Kyatandikira ku Nkuuka. Ndowooza ye yasinga okuleekaana ekimala ne mukitegeera. Era okuva olwo ndowooza temunnamulaba nga ali ne Mayiga nga Katikkiro we. Mutunule lwe yagenda e Katosi, yagenda yekka mu bubba nga ky'agenderera yeewala Mayiga okumanya w'anaagenda amwenyigeko nga Katikkiro we. Ekyo mukitegeere. Olw'okuba Kabaka tasobola kuleekaana, ekyo ekibonerezo kye yasalawo okuwa Mayiga. Kaakati mmwe abatasobola kutegeera bintu bino, Kabaka mmwe b'asuubira okumuyamba mumuggyeko Mayiga. Buvunaanyizibwa bwammwe Kabaka okumuggyako Mayiga oyo. Takyalina mirembe nga Mayiga alemeddemu ku Bwakatikkiro, muli mu ofiisi ye. Kaakati munajja Mayiga nti simanyi be bagaana okumuleeta temwagala kuwulira, temusomeseka.